Omulodi w'ekibuga Kampala Elias Lukwago Ssaalongo omuzira waffe Veneso Girinya baminisita mwena abali wano bawonaleko memba palamenti ekwano lyaffe mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala abakungulazi mwenna abali wano okujja okungubagira Honorable Kato Lugwama mwebale nnyo mwebalire ddala mwekubireko mu ngalo nkubye akaama wano Honorable Nsereko ne mugamba Honorable Kato Lugwama gwe tumanyi singa yategeera kyali kino kyemumulaze olwaleero Uganda yalibadde ndala nnyo kubanga mulaze Kato Lugwama nti abadde musajja w'amaanyi muve byolwali Kato Lugwama otulekedde ebbanja ery'amaanyi tetumanyi kyetusobola kukolera abantu basobole okutwagala nga Kato Lugwama bwe bakwagadde buli wanzikiriza ali wano bamafiina mulabyeko n'enzikiriza zonna ez'enjawulo n'abakatuli kiweetuli temweraliikirira buli wakibiina kya byabufuzi waali wano ab'ekibiina ekya TP ate n'abalala bonna naffe wetuva ekyeNUP kyonna weetuli naye kiba kyesitalika kwogera olw'obudde obutono abakulembeze bonna abazanyi emizannyo abayimbi buli omu mwebalye ddala twali mu nkolyo bino Segirinya kabyogere twali mu nkolyo eyo twaliranga akawunga okumala emyaka 2 omanyi batukwatamu amatayi mubale mukimanyi abasajja batujimba tekukaawa twawange entulege bwe yali atakyalina mulwadde etake era atusindikira akawunga kaliisomezi fulawa layita muonalebo Kasibante Moses bane mukubireko mu ngalo omuntu abeera muzibu ali muzibu obulala naye namuyamba oyabeera muntu wanjawulo otwali mu palamenti ne Kato Lugwama ng'omutuukirira mu kantiini n'omugamba omanyi mwatuleta bintu bino naye tulira ensawo eyebyeyebye ng'agamba nange sirina bulungi sente naye kantomere sisi ono mugambe ekizibu kyaffe n'atuuka Honorable Cissy Namuju n'amugamba gwesoko ompe emitwalo 30 mutudde ku sente nnyingi muddire sente zaffe ez'eggwanga zonna muziyira mu kasawa mutuwe sente ate nga kyali kituufu mwe muyina sente zaffe basise sente zaffe mwe muziyina era yakwata abagadi 200 n'agimuwa Kato bambi musajja wattu n'alyako emitwalo 5 nze yalusiiza ekibalo n'ampako 15 omukama Katonda Kato akuwumuze irembe otulekedde ebbanja eryokulaga abantu titulina okwagalwa tulina kukola ki okwagalwa ekyo ekibuuzo kyendese mu ddiiro anaakituddamu y'anaamanya mwebale nnyo mwebale ddala Ssaabasajja Kabaka awangaale